Ab'enganda z'abeetengula Biwate abadde asoma amateeka ku UCU ettabi erya Kampala bakedde kugwanika emulago okunona omulambo gw'omuntu waabwe eyattiddwa mu kunoonya akalulu k'abayizi e Makerere. Okusinza ku b'enganda nga bakulembeddwamu Arthur Kazoola nga yali yeesimbyewo ku kifo ky'omubaka wa Luhinda South e Mitooma. Omwana waabwe yavudde ku UCU ettabi ly'e Kampala n'agenda e Makerere okuzannya omuzannyo gwa rugby ne banne. Olwamaze okuzannya ne bagenda okunoonyezaako munnakibiina kya FDC akalulu k'obwagiruli w'e Makerere. Bazanya rugby nga bazanyira Makerere playground, naye abadde ayesimbyeko ku kifo ekya FDC mukwano gwe nnyo nnyo, basoma wamu Mbarara High School, babadde balina solidarity y'okugenda kukumirawo kampeyini munaabwe. Agambye nti okusinza ku mawulire ge baafunye, poliisi olwabagumbuludde omuntu n'amufumita ekiso ekyamutiddewo nga tebategedde ensonga yasiza muntu waabwe, kuba badde tebalina mpalana ku muntu yenna. Nti omwana ababadde mu kampeyini bamufumise ekiso. Since history memorial, yes, wabaddewo obuvuyo, naye that nature ey'omuntu omwana student nga muri kampeyini na premeditating nti wadde tugenda mu kampeyini kangende n'ekisyo. Asibye gavumenti n'ebitongole ebikuumaddembe okubayamba okumanya ensonga eyasizza omuntu waabwe, okulaba nga bafuna obwenkanya, kuba abadde talina buzibu ku muntu. Mbadde nsaba gavumenti ekole checks and balance pure. Abamu ku b'eŋŋanda nabo bagambye nti wandibanga waliwo abaagala okwonoona erinnya lya yunivasite ne gavumenti nga beekuusa ku butujju, nti kuba tewali muyizi ayinza kuyingira yunivasite ng'alina ekiso. So tubadde tusaba president anoonyereze nnyo, takivaako, akinoonyereze nnyo amanyi lwaki bamuse bwe bati. Walimu ba terrorist abeeyingiza mu byobufuzi. Moses Waiswa, omu ku bakulembeze okuva mu yunivasite ya ICU, agambye nti omugenzi abadde muntu mulamu ayagaliza, ate ng'abadde abayamba nnyo mu kusoma, ng'amwebuuzaako n'asaba naabwe okuguma. Ye omwana abadde ayagaliza banne, omwana abadde atukwatirako awamu okuba nti naffe tuyiga ebintu ebirala bye tubadde tetumanyi mu mateeka. Kuva mu buto nga tuli wamu, nga empisa alina empisa ennungi, omuntu gw'otasanga mu fujjofujjo, omuntu gw'otaŋŋamba nti waliwo byakozesa, tewali n'ekimu. Omugenzi abadde mu mwaka gwe ogwokubiri ng'afiiridde ku myaka 25. Omulambo guteekeddwa mu mmotoka okutwalibwa ku kyalo Malere mu disitulikiti y'e Kamwenge gy'agenda okuziikibwa. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.